Sanyo libuganye First Lady Mama Janet Kataha Museveni wakubye eriiso ku kisaawe amatiribona ekya Nakivubo Stadium. Kakati nno ekibuga kibadde ku bunkenke. Gy'osinzidde nkubuuzaako webale nnyo ebali ddala okuva n'ogobera enteekateeka zaffe ez'omuzinzeera ez'omuggundu. Gy'osinzidde kugamba nti webale nnyo ebali ddala okugobera enteekateeka zaffe, genda ku www.kampalamediatv.com, Facebook, Instagram, TikTok n'emitimbagano gyonna, tweyongere okubanga tukuweereza gy'osinzidde mwana wa mama, mwana wa taata. Libadde ssanyu jereere wakati munda mu kibuga eky'e Kampala nga mukyala w'omukulembeze w'eggwanga era nga ye minisita w'ebyenjigiriza Maama Janet Kataha Museveni waawubyeko olubu lw'ekigere okugenda okulaba omulimu gw'ekisaawe kya Nakivubo bwe gugenda maaso okubanga gutambula. Kino nga mu kaseera kano kiddaabirizibwa oba kiddizibwawo bupya mwana mulenzi omu ku bagagga abato amanyikiddwa nga Amis Kigundu eyakazibwako erya amu basaba ne banyabo First Lady nga w'omulaba olukitunuddeko bw'ati n'awuliranga afa essanyu. Of course bintu bingi ebisuubirwa okubanga bigenda okukolebwa mu kisaawe ekifaananako bw'ekiti ng'eggwanga lya Uganda ligenda mu maaso okubanga likola ky'osobola okuyita renovation ne mu bisaawe eby'enjawulo. Ono tukitegeddeko ng'asookedde mu kisaawe kya Nambole bwatyo oluvuddeyo ne yeesogga ekibuga eky'e Kampala era basaba ne banyabo n'akirambula. Nteekwa okujjukiza nti ekisaawe kino ekya Nakivubo abangi we mukiraba oyinza okulowooza nti kyatandikawo jjo, wabula w'obala abantu abaaliwo nga kitandika obabalira ku ngalo bw'oti kubanga kyaggulwawo mu mwaka gwa 1926 basaba ne banyabo ne kiddamu okuddaabirizibwa mu mwaka gwa 1954 bakyeruppe abagenda maaso okubanga obaoliyawo bali bafuga eggwanga lyaffe lino. Era we tuyingira mu ssematalo ow'okubiri kino kyatuumibwa Nakivubo Memorial Act by Parliament of Uganda basaba ne banyabo mwaka gwa 2000 njogera ku Nakivubo. Yakyaza ky'osobola okuyita Uganda National Football Team ng'eyina abasambi bonna okuvamu FC Interna Zonare Mirano ne bakizannyiramu omupiira. Kati bwe tuyingiramu 2013 ekisaawe kino kyagenda mu maaso okubanga kiggalwa ekitongole kya Uganda Revenue Authority ekikola ku by'okuwooza omusolo okumala omwezi mulamba kubanga kino amabanja gaali gakyetuumyeko nga n'okusobola okukiyimirizaawo kyali tekisobola kubanga kyeyimirizaawo. Bwe kityo ne wabaawo enteekateeka ekolebwa ne kiddamu ne kiggulwawo basaba ne banyabo ate kyaddamu okuzikira oba okuggalwa mu May wa 2011. Kati wano waliwo akeetegeekerera akamaanyi akagenda okubeera wano munda mu ggwanga erya Uganda era nga wetutunuulira wakati ku ky'osobola okuyita emizannyo gya CAF mu mwaka gwa 2027 kino kitunuuliddwa nnyo okubanga kihostinga emizannyo gino gwampuliriza naawe andaba. Era nga kakati we twogerera engeri ekisaawe kino gye kikolebbwamu kisuubirwa okutuuza abantu abali emitwalo esatu ku mitwalo esatu n'ekitundu nga kino kiriko amaduuka ebisenge ebikyetolodde ku bbali nga kikolebwa aba AM Enterprises kw'ossa ne gavumenti ya Uganda nga bakwataganye wamu. Era ng'omulimu guno basaba ne banyabo gwatandika mu mwaka gwa 2017 era nga guwemmense obukadde bwa ddoola bibiri oba miliyoni ddoola bibiri birambirira okutuuka we kituuse okubanga kinaatera okubanga kiggibwako engalo basaba ne banyabo. Kino nno kye kimu kati kubisinga mu kaseera kano era nga bw'ovaayo n'okyogerako abira ddala omulimu ogukula amalungi ogukolebbwa. Kati mu bigambo bya First Lady Janet Kataha Museveni ng'atuuse mu kisaawe kino kati nkuwa ebigambo byawandiise okuva ku mutima gwe agambye the NRM government is very proud to see the example of our younger people nti government ya NRM yeenyumiriza okulaba ng'abavubuka abaffe batandise okuzimba Uganda nga bateekawo projekiti ennene ezifaanako bwe ziti. We congratulate
Amu Chigundu for this excellent job. Tuyo zaweza Amis Chigundu oromu ni muguno ekula marunji. Nesa kwa mukono, Honorable Janet Kataha Museveni. First Lady, era minister webye njigiriza. Nebiyo mizanyo. Katichino, tushitegede konga mwangu nye chigenda kubanga chiguru hao. Irando uzenteka teka zana tujazi kuwa. Katikole ichundu chimu, subscribe ngo sharingo, commentinge, tukutuse kenso ngazo na Josinzi de. Yenza simaganda Moses Hope, kura Kampala, Media TV, yuna Josinzi de.